Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwasuze mutya mwasibi mutya. Nudi ni ntege once again mbanzi guse mbagamba muli mutya naje musinziro okutulaba. Welcome on board. Nze Nudi ni once again. Nyina omukulu Jenkins Mukasa, nyina Megatron Media. Tuli naye wano. Namusiramu naye uli. Namusiramu wali mugole na binda. Yawasiza. Engoye ayambadde engoye za kasikizo omulaba moizo. Embaga ya lero. Icha. Ate empeta lwaki ajambadde kale. Yegezaamu. Embaga empeta ajambadde mu advance. Yegezaamu musiramu wa moze. So, oli otya Mukasa? Ndi wano sina buzibu. Lero osazeewo nzize ku kitundu kyobe oli ku mazzi. Embeera wano n'empumula n'ensonyiwa ensi. Oli wano w'omulira abantu no bakugenda bakwepimako. Ebiroto by'abantu mwotambulira. Nalabye gundi omusajja waffe yakolanga mu Red Pepper yani. Yegedde kiko yakubanga muganda akasuku. Ng'ali Dubai agamba bino bye birooto ni birooto byammwe mwentambulira ali ku Dancing Waters. Agamazi ga bukedde agayimba. Mbu ali mu birooto oba yadde mu byani ate kati. Alabikira bya kasuku. Ate byani. Ate kasuku tayiseemu leero. Kasuku yayiseemu leero. Ate kati ayino kitegeera. Wabula byenga ali ne saha. This is a business class. Nga bagenda Canada. Kasuku agenda mu Germany. Oli ayita mpaka Canada. Nalabye oli agamba Ontario. No mulwadde imbadde nga yava ku comping trade wano nga bulwadde bumutawa. Yayinamu ensonga ze saategeera. Bino byali byakwekwasa. Ate kati omulwadde abadde alina kuddamu. Ate oyinza okuva mu campaign n'ogenda e Canada. Nga tuli tunoonya kwambala ngule. Nange kye nadde neebuuza. Era wabaawo obutakkaanya simanyi ayinza okuba nawe yali adda ssente z'abantu. Nga bamubuukinga ebbanga ddene ye n'atakibala nnyo n'alowooza oba kuba luli campaign zaatandikeyo mu November. Kati ayinza okukibalamu n'agamba November, October. Ayinza okuba yali yagira dda. Ngande kye baŋŋamba nti okugundi ku Kavule teriyo ssente nnyo. Ssente ziri nnyo eno Kyaddondo. Abaana bagamba saha simanyi mukulembeze yamusiima nti amwokya. Mu bayimbi bawayokya. Nga takyogera. Oyo amwokya. Anti ye takyogera naye abakyogerako bagamba ye amwokya. Era tayinza gamba nti muntu mubi. Naye campaign zikutte wansi ne waggulu. Campaign zikutte wansi ne waggulu. Nalabye omwana Nabbosa n'afuuse serebu. Ekintu kimutunze. Naye bonna kye balina okukola. Omutwe gumutunze. Ezo talk show namwe neeyobaze. Either basooke bakole balina leadership. Kati omanyi Nabbosa. Omanyi student wa Kwefurukuta. Atya. Dr. Kwefu yamusomesa ku leadership school wali. Kwefu nga afulumiza bikono. Product yajo. Kigato yange nti oyo student wa Kwefu. Njagala okyogere ng'okikakasa. Kigato wange yangambye nti Kwefu yamusomesa. Yabasomesa wali ku gundi. Ku leadership school wali. Kwefu ng'ofulumiza nnyo. Oba abaana bye batakwata. Product yetuuse ku bwe mu pigo ogimanyi. Alina okuba nga yasinga ne banne mu kiraasi. Omwana akoze ekintu kuba kaakati buli omu ndabye n'ensereko yeka gwayogerako. Nsereko yeka gwayogerako. MP Nsereko yalina engeri gyakirabaga nti kwadde kuyisamu bantu b'Emityana maaso. Nti oli bw'aba balole nti yasinga mu mwenna. Nti yakuŋŋanyiza Mityana n'agitadde ku ttaka. Yakitwala nti babayisizaamu. Kaba kamanyiiro nno. Kaba kamanyiiro. Naye nga Nabbosa. Simanyi Nabbosa. Nina omwana nno yaleese. Nina bye gye mba njagala okulaga. Oli abadde njirina. Kitaddewa. Ndabika sigenda gifuna. Kanjireke. Embadde enda gikuzannyirako. Olabe omwana kiyaba oba yabadde eno. Mityana bajawulamu ena constituency bbiri. Mityana ezitya netya. Anti waliwo eyagundi. Zaake taye tajja. Ajja. Kati ate Nabbosa. Woman MP. Sifulu MP. Woman MP Mityana ali ne gundi. Ali n'omukyala n'abakooba.
ne Judith aliawo asimuddemu NRM era abatunulizi bagamba ku kino kibalaba ekijja n'abako balabika alayira n'abaana abo lwaki bagenda ku talk shows ojjukira omusonyiso ye kyamugwako ekyagwa ku Big Eye bwalo nange yagwa munze omujjukira yagwa munze ani owengatto yani ono Aganaga tomujjukire yangwamu ndowooza beetaaga ku leadership skills nedda naye kati olaba babangule ati kati eno baba bali mu kubanguka beegezaamu kuba ate parliament ey'ekyokusinga TV ey'ekyokusinga radio kati oba tosobola ku debatinga ku radio naye gwe omwana najja nga naye bamugamba nti parliament sits once in 5 years nze ndowooza si kye yali ategeeza ye aba tamanyi kyayogera omwana oyo Nabbosa lwaki teyeetondera abantu n'akita agambe nti naate kati eri kaadi baagimuwadde agiweeyo bagiwe omuntu omulala okkiriza nze ndowooza waliwo olina okukkiriza ebintu ebimu ate buzibu nina nti ate akomawo nannyonnyola anti kati amubalira buli lwaddayo ate ng'ayokya butu kati kireka Dr. Kwefu amugamba kola ki gamba kino ogambye yamusomesa bwe baŋŋambye ate balina n'olimba omanye kati omwana agobera nnyo omuntu wa art banga Nabbosa si linnya lye eddala nayegeddeko ne John Segawa nanga Nabbosa lyali linnya lye muzannyo gwe yazannya bamuyitanga Nabbosa era erinnya lirimu olunyankoleko oba kankole bwenti kandabe wano nze ebintu emu nfuna gye mbisuula ndabe baba Mityana waali wano teweemenya Mukisa Proscovia lyerinnya lye gemannya g'amatuufu lya Nabbosa yali active muzannyo gwe yazannya n'alireeta eno ye woman MP representative Mityana Mukisa Proscovia ayinza nno yitirawo abo abantu nga bagamba Nabbosa tetumuwa bajja kutiikingamu Proscovia Mukisa bagamba oli musiru nnyo tufundako Proscovia ati tuwono oba bayinza nogamba Crispo yakiraba n'alabanga Nabbosa musiru ne baleeta katutiikinge bannange era y'omu abadde omusiru wali ye Nabbosa kati just national Mukisa omwana oyo bannange nakalabika bulungi afumbe emmere afumbe woteeri ennungi kabeerewo nga kasanyusa abakama baako yagambye she's for art oba kati agende nze gundi nabadde muwa amagezi omukulu wa Ebonies mukwano gwange Katende mukulu ddala badde manyi Dr. Bosa obono bw'abeera Nabbosa Dr. Bosa awo baba bajja kuzannya buzannyi ne Bosa kati mwami ow'ekitiibwa Katende mumutwalira amuteeke emizannyo kuba ayagala nnyo entertainment yasomuwa bw'aba nga alina obwagazi bw'atulaga olwedde akyogedde kyayagala mwami Katende ekyo sirowooza nti akinamu obuzibu ne Kenzo yennyini mu federation kuba omwana agala ku entertainment alabika alina ebirowoozo bingi nnyo ku entertainment ate amusike nga bukyali nnyo bamusike nga bukyali so ye Proscovia Mukisa Mityana woman MP Mityana yatudde n'efulumya kabaka waayo era ne Nuupu leadership ne vetting committee yatuula neeraba ng'ono omwana tazzikawo Mityana yafiirwa dda negamba tubawadde Nabbosa Proscovia Mukisa abantu abasinga tebabulaminga Mukisa babulaminga vetting committee anti gye nkugambye nti yo yatuula neeraba nga mu bonna abazze kati kitegeeza bano ba Joyce baagala ate basiru nnyo okusinga ate omwana yagamba baamutikira yakola journalism naye nze yali ategeeza majaani nasoma Jan ku institute eyo nawo wabayita journalism Jan wayita Jan naye nze yasoma majaani nomani yamuleeta simanyi oba zaakamumanyi waliwo biri ebigambo byesaagala kuyisa bw'abeeranga weeyo Mityana abo bazaake be babedde be Mityana ebibaamu waliwo yagamba nti bibaamu abakulu buli mukulu aleetayoko owuwe omu nogamba nze
muntu wange naye mumuyiseewo kibooziboozi ekyo obazaako ekkooti sitegeera simanyi naye mpulira abakulu olumu nabo baleeta wangi agiwomya tagisimanya tagikola kitagirya naye omwana awambye amawulire wiiki zino kyegambye afuutse serebu ate ayinza otuddamu ne leero si wakuna leero oyinza okubaawo ng'alina waagenzi yalina gye yakoze ng'agamba nali ntegeeza sima biki ali ng'agezaho okunnyonnyola nti mu gavumenti yaabwe empya bwe mujja okubeera entertainment committee ye yagambye ffenna alengera kirukisa ahead myaka 10 kwefuya mugambye wano kyatwokyezza gwe bagambe nadda naye n'enzimba yakyo ngeri olaba ntume mutume azize kugaba baŋŋambye ŋŋambe so ne principal yawe ye aba akumaze akuwadde chance bwekulema ng'akuvaako ani ali eno principal si yaba akumaze naye aba yeemaze kuba abantu beebuuza gwe wasinzidde ku ki kubanga tannajja eno watugamba olina vetting ki committee bwe yagituuliramu wano yuba bamubuuza ki bamubuuza mannya go maama wo yaani segona kimujja kumugwa bye byanti okugamba nti baabuuza bibuuzo ki era mpulidde ne gundi abuuza Joyce Baaga ng'abuuza abadde ku radio ng'abuuza omukulu babadde bo beefuka ng'abuuza omwogezi w'ekibiina owulira mukyala Zahara yasaba Kampala district yasaba Makindye West nakibuuza dda kantandikire ku nkyasaba sente mwanyina the Honorable Joyce Baaga kyakunyekaawo agambye mbu teyategeera maxi yafuna so obuzibu bwe buba buli ku nsonga ya maxi kyasi kyangu okusookera ddala process y'emu eno era gye twayitamu naye gye yayitamu mu 2-2 era abaawangula yali omu ku bo ne banjulibwa eri eggwanga bajaba mu kaseera ako yagamba nti naye maxi nfunye mmeka Joel agamba nti system yali simanyi abala bayinza okuba bagiyita nga bagenzi nze nga baagala Joyce ntwatu toloza bya nkola research wange wuuyo yakola vetting that's not possible luli maybe ajja tubulira kyekubanga okufuna flag ya NUP ku luli yakola vetting era ne ground nekeberebwa bw'aba agamba teyakola vetting then maybe waliwo ensobi bannaze nga temukoze temumpa kaadi kimanyi oba mufunye bulungi naye okunnyonnyola ensonga ey'okugamba nti ate bambulize max obuzibu obubanga buli ku nsonga just ya max gwe babuuza omuntu yenna alina issue ajanjulira ekibiina awo tewali buzibu maxi za kyama okutegeera zonna byenda byayagala okutegeera ensonga bweba eriku nti okay process kinaako buzibu n'ebirala byonna naye just njagala tegeera max wateereddwawo n'akakiiko asobola okugenda n'ayanjula ensonga eyo n'agibwamu yalina wangisebo maxi za kyama lwaki abantu temwabitadde mu lwatu abantu bategeera bwe baakola obwerufu kiba kikulu nnyo anti obwerufu wabeerawo awangula n'awangulwa kakya kakiiko kayanjudde abaawangudde abaayifeemu ekibuuzo kye bamubuuza okitayedde obwerufu ye agamba wabeerawo tebamubuuzizza nti bamubuuza obwerufu transparency kwe wabeerawo awangula n'atawangula aba takize tugende mu maaso so kati oba oyagala tugaa nti kati ono bamubuuza kibuuzo kino n'akiddamu bwati ono bamubuuza kibuuzo kino n'akiddamu bwati obono kati yalinga agamba nti singa aba yeesimbyewo bamugabe bwe gagundi yawangudde ne bawangula nga Honorable Joyce we yawangula ku luli mu kaseera ako tewaliwo ne luli tewali vetting committee yaliwo luli bagisaawo era naye ndowooza waliwo ayinza okuba teyalina amuvuganya mwogedde kati ku nsonga eya Honorable Zahara yatandikira Makindye West gye yalaga interest ntandikwa n'amala n'agamba naye lwaki sigenda wali ku woman MP wano obuli awo olaba waagambye nti yasooka Makindye West sirika nze saagala mukulu oyo alimbe bantu nga kyayogerako kato mpozi bimbule naye nze buli waka wange gwenfuna nebiseekezi yalinga talimba edda anti talimba naye ngenda kuwa Katonda nnyambe
Kali walako naye kanyambe kalabikeko. Bisekezi agamba Zahara yasoka kulaga wali naye ekibuuzo kiri nti Zahara ye yasaba wa ekigundi okitegedde argument eri nti bali bamutadde mu Kampala Central Kampala woman yonna woman MP niwabeerawo obuzibu ne Shamim Malende nkuzanyire Zahara nga yeyogere kuba tugende ku kiddako nalaba kuna bigakala byali biyitibwa nti waliwo enteekateeka you can confirm oba n'otubulira nti kituufu ey'okwagala okujja Kampala bakutwala Makindye West mu ngeri ya harmonization. Wuliriza Zahara kino kituufu oba si kituufu? Munange sikiwulirangako naye mpulira ebintu naye ekyo sikiwulira manye mpulira bino basinga okunvuma ennyo bempulira waliwo abali negative about me abatamanyi Zahara yani naye ekyo sinaba kukiwulirako because navaayo eyo nengenda ku woman MP wa Kampala empapula nateekayo za woman MP wa Kampala so savetinze mu kifo kirala navetinze nga woman MP for Kampala so awo wendi kiki ekiri mu nteekateeka nalaba kuna bigakala byali biyitibwa akyogedde Bisekezi nono ne ala ne bani ani ekibuuzo gwoba oyamba abantu ani alimbani ono kati ayogedde mazima nti nze Luyulika ayogedde omuwulidde agambye nze nali njagala Kampala woman MP era zempapula ze najjuzaamu oli amugamba nti baŋŋambye harmonization yagambye odeeri naga nze sinnaveetinga yeeyo nyinza n'okumuntu okamuzanyira wano wekatuusaawo navaayo eyo nengenda ku woman MP wa Kampala empapula nateekayo za woman MP wa Kampala so savetinze mu kifo kirala saakoze eki n'olutalo nga luli mu ekavula saavetinze mu kifo kirala kati Ssenyonyi ye avumvubika bano abagamba yamala najja ono yagamba saavetinze mu kifo kirala Ssenyonyi yaba akaguddemu kati kikugamba bino tebyanika ono gwe bataddeyo yekka n'akakiiko kakitandika okukifuula muli transparent nti oli bw'abanga aganze si kyenakola mwakinteekako buteesi era waliwo yagambye nti abakulu bano enkola yaabwe y'NRM yembeera y'emu eri emitiyana Joyce Baagala ye kyeyakoze n'akwata babuloga baffe basatu wabalabi abaagobeddwa mu Nuupu baani Kasuku Shalom n'Entambi bagenze kugundi ku ground kati kirabika kigambibwa nti Joyce yabawa ssente bamukolere PR kati ne bakola program boogera nga bakoona ki bakoona ono yafuna fulaga ndoza nabbosa era nga bamunafuya nti talina magezi tategeera biki tekyasanyusizza badayihadi nga balumbuye bawumalu Kisekka ne bagaa twabalaba dda mutwerimbikamu bulijjo naye nga muli ba state agents era ku Nuupu ku kitebe babagobyeyo lumbuye yagoba abantu ku kitebe simanyi oba kina we kiva omuntu tayogerako ye byalowooza nanne komiti eno gyoyogeddeko tekigiisa bulungi bw'oba nga PR ate gwa kuba mu bituli omuntu agobawadde fulani naye no gundi eri ku Kazito vetting committee eri mu Katu naye abakulu abagikule kasaba ngabo bali comfortable ate ffe bani abagiteeka Katu batya nti ffe tetusaga vetting committee tekoze mulimu gwayo nga abatwala nga Jenosega byagambye abatwala ba Lubongoya ba principal ba Katana bo nga bagamba that is the stand kyemwakoze kyo kyetwagala exactly ffe tuba tetulina right egamba nti right wejjira nti bano bwe baveeti nga tebagenda kukiikirira bo tebagenda kusaavinga bo literally tukimanyi nti bagenda kusaavinga gwe nanti bayinza oba bo bagobera manifesto ati manifesto bagamba ffe tubalonde
mu balonde mmwe mutuukize manifesto eya Kyagulanyi. Drop those mechanism nti ekinene kiri kijja kitonya mpola mpola wansi. Nga kiyita mu bano. Kitutuukeko eno wansi. Bano akinyonnyola tutya ffe. Kyenziramu ne mbuuza yo manifesto eyo wagirabako weeri. Ejeri naye sikimanyi. Kubanga ebintu omukulu byatambuza campaign trail ate ndabanga ebitali mu manifesto. Kuba tugambye bino ebya UP tebikola abaana bagenda kuba banywa amata eggi bagenda kunywa eggi buli mwana eggirimu n'amaaji agalimu obuugi obulimu amata ne sukaali buli lunaku. Abasirikale agenda bongeza omusaala n'amayumba gali amaka n'amayumba gali ziriyo embi ali n'agaanamu bafuutu soodi basirikale mubawasi bakwane mubere nabo abasajja n'abakazi funa gwokwanako otwale. N'agamba nti alina mukwano gwe bamuta Abraham Traore Burkina Faso mu myaka 3 economy agitaninza around andi economy agitaninza around eye Senegal naye ate oli yago Burkina Faso manya ye ate tayagala bazungu kati ye yagambye nti oyo kyaliwe enfanfe kiba kitegeeza bwe tumuwa guno omulundi mu myaka egi kigenda kuyitirira nga kiba kitereddewa. Anti yagambye ebusoga tebemenya parish development model watuukira ku bukulembeze gyasooka okwerawo mu busoga awo wonna teri kubaddamu bagabira ssente musimaya mulima simaya mbongeza kino onoonya ntandikwa byonna byongenda biwera tekiweza wiiki. Akasinga okunnyumira n'agamba nti bannange mugenda kuba bakabibwe mu nnonda nti CNN egenda kubebalaga nga buli lunaku ngeraga zi Uganda menyeka ne ba head of state abalala yawa nsonga ki nti bajaga nti Uganda ina ka first aid akalungi n'akaleeta mukalaba kyekigendo tutwala ku CNN nga Uganda. Manifesto page bajja babikula batusomerako buki buli wantu mpola mpola so fa mwami Kyagulanyi tulinze January kulonda kalulu ne amanya akozesa mangi mbanjagala akendezi preserve energy ola wali ajukira na manyi watu kakananga stage wende kote yagirabye muvubuka nasema kula gravity yalinya mu kinyabwa ati yekano waliwo omulala ennyanja erabidde era yali mu bintu ebyo bali awo Lugogo kibamuyitaani yayimbako ne Shiba ne Kabako mwerabidde ye yagwa omutwe bagu ensingo ne bajambaza kati principle Katonda yatuyambe buyambi yaddaso okumenyekera awo n'okufa ogwa bubi mu kyuma nga kyali kinyweza stage awo kiwanvu kiti n'ogenda oyingira tekuli security katika ye bana bakisuubira bana abasirikale bebamuwa kwe bali naye banamayi be balina okubenga ezo zonna protocol zirina okuobservingibwa agenda kuyita ku madaala gali gatebaganyenye omanyi President Museveni tamala galinnyako era stage teyagudde omuntu yayise ku stage eno bw'oginyweza olaba ngene entebe bweri bana bakitadde ku boundary wano nti bw'aba ayiseeko babadde bamanyi nti muntu alaba obulamu babeera bavuga yali kati kyendowooza babawunsa balina okubeera ku nsonda eri neeno naye kati ate eno mu maaso kinabwanajja n'ayitawo mu maaso wano bateekawo zigundi monitors omusajja atambula awo najja n'agigwako ate yejjukire musitulamu ne mukasuka lwakuba waliwo abantu bamusemberera kati andi bateekawo simanyi oba ye bamuwa gundi naye nalabye ku ziri endala bateekawo crowd barrier wali eri nowabeerawo buffer zone abali ku gaali ya principal mwekengeshuwa mukulembeza akumwa bulungi security yeetagisa eyo asset ya gwanga wana amaanyi gakozesa n'eri gyaba delivering amugundi you can miss boundary one wabeerewo aba monitoring movement zino kati atuuse n'omugamba kimala ovanyo kizuula nti eno tasobola mubeerewo amisinga bambi edi mutwe yabanga waawo ne musajja wange oli omulala gwali naye
oli gundi Bobby Giant waliwo omuddugavu omulala oyo omutege nange linnya ligenze musajja babanyo nnyo ku kaali nnyo wali omukulembeze adde eno wadde eno ne badde eno kati bano abaliwo mu yambe oba yali abeesiga kati bano tabeesiga ayinza atanabawa anti okubeesiga naye kirala obeerawo ng'ogize eggaali ebaawo ssebo ebaawo eyaddala naye kati eggaali ekola omulimu ogwo principal waffe tetufuna obuzibu obw'amaanyi bwe buto leero ali ludda yabadde buddaka gye yavudde kuba leero Yoweri yawumudde era si lwawumudde abawaddemu nendoza yo oli akyabi nga boga ye muvubuka akyakuba apika naye ate omukadde omanyi kyakola awo mu kuweta ekkona lya November akuba nnyanya lumu kaganda ava wano mubi ne guno omundi ajja kikola nayina lisiti oba nagiteekawa agikasuka gw'omanya awo nga muli wunzi kamoti akuba nnyanya yabapika babbalamu nga banywa amazzi naye nga ateekayo buteesi twalabye omwana nga amuzanyisa eno nanyina vidiyo zange wano abaana bamuzanyisa bamuleeta wano nga adduka misanvu nga adduka wamala okudduka nata Bobi Wine nga agwa babugasse yalese kalinga Museveni agamba oyo omukadde tasobola simanya biki bamuleta ng'onadduka a few moments later ng'onaagwa abaana nabo bakoze sente muwulirize ono Bobi Wine kati omwana yagambye kawulize ebigambo bye muwulirize ono Bobi Wine buli kaseera mugenda kubanga babogerako ku CNN kubajja gamba Uganda balina kapasiteti akalungi obadde oŋŋamba n'akaleeta muvaawo muwulirize ne wano akimanyi gyobuliri bwasulamu si bubwe waffe bwagwanga nange njagala kusulamuko muwulirize naawo saagala bya bufuzi mwana mulimu amajja naye nze kaakati nze saagala sente z'abandi nze njagala zange ze nenoonyereza okitegeera ate ebyobufuzi bye Uganda waliwo akalala so saagala getting involved ono yaleeta byakola ki bitakwatagana byakola neyimbira byange nga nekolera byange nga nenywera ono ye byaleeta n'agattagatta naye n'agatta n'atuteerawo awo neyimbira byange nga atuteerawo n'ogamba abaana babadde ki Flavia waffe tebamuwadde kati Flavia nafuna finalist nga ndaba taliiko ani yali ataddewo essuubi eryo obuzibu Flavia twamukubira nga bwe nagamba mwamukubira natuga sinagirabako naye mba mujinjagaliza nja kusanyuka teyagifuna list finalist egera okuja nga taliiko ono yamala neyeetonda yakola atya ani gwe baali bawaayiriza saazi gwe baali bagamba saazi nti yabadde wasale musale birimu n'okusala omugambo nno baga gundi walidde gundi walya gundi walidde oli akuteekako ekigambo ne kati namulindwa kati gwoba omuwa amagezi ki mu Amerika yavaayo naddawa agenda kuddayo yali avuddeyo kujja kusaavinga bannayuganda ate kati asigale ddala abasaavinga principal mwenyini yayimba nti oba okola kokola teriyo mulimu mubi ndi jobu yoyo ne wano katusaavinga nsi tusaavinga naye buli muntu ayogera ekintu nkugaye bintu kyosobola kwogera minuno bituukiriza okujjako ng'oyagadde kukola ekyo kuba ne principal yagamba yetayinza kuyingira byabufuzi yagala just life yeri ennungi nandi baga ne bamulabisa ekkubo era yatugamba Segona ye yalimu abamugamba yagira ekkooti bwati Segona yakola namugamba olirwedde ate nga Segona yamukola ati yamugamba nti owaife ne bannanga abalala tusaze gwegwe tuba tudde emabega njagala olukole bwe yakola ekkooti yagikwatako yagikwatako bwati magire bwati namugamba buye Bobi namuziga bwati so kati be bamuteeka mu kintu original Bobi yali Rastaman bano bagenda omugamba ng'olidde abiyingidde yali MP yamala kufuuka MP
balyoke bamugenda akola people power nenga people power si ya kubeera president bwe bamugana naye kati kino kisobola ate yatuka Nubianiri yamugamba abamugamba Nubian yamugamba kubeera MP balyoke bafune by elections z'ekira wa Kyadondo East kale bijirwa yamugamba okuba president video weeri ngaali enambole ng'amukutte bwati 2017 afune finish parade akiwandiiseko Bobi Wine for president banje bamugamba ogutali musango tekina tabuli kati Flavio muwadde magezi ki Flavio ajje tumuwa akantu wana ajje tumuwa akantu teriyo mulimu mubi job yo nawe kozimbira ensi ne wano tuzimba kati Flavio gamba ajje tumuwa akantu nze nja kamuwa nero linamuwayo ko kamujjuzi awo ngatandise okugira awo balinda kadi ne mga kankweya akantu akomewo mwongera akantu era ngenda mwongera naye mbadde nja mweyo akantu adde wana ate kati anakola ye gwe nayogera naye juzi sendi yanga nti atandikire ku ground kutya kansala anti kati nupu kye yakola ekibi kyekyo kadi ate yasembezzayo omuntu teyamuwawo room ega kansile ku erosi ziri zayita mudda basooka kugaba ziri ku mansa ziri anti kati going forward bonna ne biga ina omusoyisoyi nabosa kadi alina anti alina naye in case aba tayisiimu alina kuddayo ku ground LC1 kyogamba omusoyisoyi yanifunye ekyali awo mu lubaga nga webagirira LC1 akule mu ranks 1 2 3 paka bubaga kati ntuuse MP bomala okutuuka MP rope bomala rope genda waggulu nonya ekyamisanvu seeke ya nupu nayo gisabe ekyalubongo yekyo general secretary tebabira na executive gundi baba ina gundi nene nayo bakuba bano balonda batono nete tosobola kuva eno nga gwe oyagala kutandikira eri waggulu n'ogenda ku interview ezikolebwa okuba bbali interview bakwise kuzeebe mu ojana bwa kansala okitegeere bwe buzibu bwe tulina bwamuruka musajja wange mukatuliki wange mukatuliki munnange Masayas mpuuga leka Masayas Walukagga Masayas Walukagga abadde kuba meeya kansulate yabuuse nnyo era naye bwe kigaana waggulu komawo ate alisiti ye Walukagga yatandikiddeko wano wansi kuba meeya Edi Sweet ovule Kivu ni Kivu yatandikira eri wansi Edi Sweet yaliwa ali awo Edi Sweet ali abira nnyo ne Walukagga yatwala ekyalo ky'Ekivu mu Kivu kiri mu Ntebe muno kiri eri bwogende Kyengera Buddo noyingira mu bulwanyi abantu baffe bali ambitious nnyo nze nalikola kusigala nayigirawo ebintu bingi buli omu ayagala kubeera marketing manager MD kyekifo kyayagala bwa manager buli omu ayagala what would you want I want to be the marketing manager I want to become the MD naye ng'oyavuga kagaali atambuza sigala ku kagaali ebirooto byayagala bwe MD ne batuga kati bw'oba yafuka byeti yakola kintu terakugaana bwe kiba kyekirooto kyo develop the competences to be ky'abantu wano bamanyi okweta nze ndi CEO do you know the competences okubeera CEO w'ekitongole olina okumanya HR olina okumanya processing olina okumanya marketing olina okumanya finance department zonna ng'oli mukugu osobola ozikulira waggulu tosobola kuva eno kati nze sales rep nze ngenda fuka marketing manager tomanyi brands tomanyi procurement tolina kyomanyi oyagala bwa manager be bantu baffe abasinga be tulina kakati nebakulembeze be tulina ne mu bitongole ebizibu bye tulina oli agamba the brand manager naye nga brand management amanyi kyekitegeeza aloza brand management kuwa TV Bulango nakulagira naye nga n'ababukola tamanyi bwe babukola tagendako mu studio omanya nti akalango bakakola catchphrase zibeera bwe ziti script ebeera bweti nodini yaziwandiika kati ne wano kyezibu kyetufunye abantu baffe aveerina njagala MP Central kubanga taagala genda mu kyalo ne competence ez'okubeera MP wa Central ozimanyi size ez'omu kyalo
ezo nazo ndala ate ez'omu kyalo requirements ndala. Njagala bwa Lubaga. Abantu bava Lubaga eyo tesaaga. Omusoyiso anti kati yoyo. Kyoya mulema Lubaga ebukoma nsimbi yali ajja kufata. Lubaga eri complicated. Eri urban eri mu downtown. Erimu obukatuliki wali kitebe kyaffe ekikulu. Erimu Bulange Obuganda buli awo gwabufuga. Olina balancing ebintu. Olina okubanga obimanyi. Ng'obimanyi. Katuliki buli awo oba oli awo nga naabe wa ddini yabakulisa abasiraamu. Wa ddini wali waffe wajjajja wange awo. Abasiraamu muzikiti gubadde okuva nga jjajja wange asenga ku kyalo ekyo. Okitegeeza. Nga n'eddiini yakyaliwo. Muzikiti mugundiivu. Togumanyi. Tulina Kadino Nsubuga wali eri. Uve wa ddiniya. Bwogenda lino oyite wajjajja wange kyaki eddako y'Abakatuliki. Bagita Kadino Nsubuga. Eri awo. Awo parish eyo naye nzigumivu nnyo mu kifo ekyo. Bamukomba mudaali awo. Oyagala bwe mupi. Olina okutegeera nti kino bano be bano. Mbakwata ntya bikyo Katonda mumuze mirembe. Ye basolida yabeesiga nnyo ne bamuyuwa. Yalooza nkimalira mu basolida. Naye Mukasa baamukola batya? Ono abadde yafuze ekisanja ekyo ne bamugamba tukutadde. Kadi teyagifuna. Anti baga ground etwala 60%. Muko. Tebagambako. Muko wange. Kyagulanyi. Yawasaani. Simanyi. Kyagulanyi sister b'omulala atali oli. Simanyi bulungi. Ewaliwo muko wa Kyagulanyi simanyi naye gwe mmanyi Liizi Sentamu. Oyo ali mugundi Gomba. Oyo mukyala wa Maddox. Kati waliwo mbu omulala baba bewaayiriza. Toyiranga sister wabe mulala. Ani kati wano Buganda tulina ekizibu. Oli waayeddira muziro gwe gobera muganda wo. Toyira Kasuka agamba abantu ab'olugave bonna baganda be. Kati abawasa ab'olugave bonna bakoddomi be. Tuyinza okuba embeera eyo gye tuliko. Kiri kigaziwamukko bakiyingiza ddala nga kiriko DNA. Bwe bagamba naye ekikulu Muzeeyi Sentamu yalina abaana bangi. Tomanya. Naye sijja kiremerako kuba naye nkiwulira. Nesimanyi kye yakola ekisanja kimu. Kisonga naye ndowooza yasirikamu ku ground n'ata. Nga bwe gambye Lubaga egiraba. Akakyala ako ke baawa bakayita Nassolo. Oba Eunice. Kakozi n'ambulance zaalimu mu kisanja kiri. Tolaba. Ng'ate tekalina tola nti weddeko kali kasetinga ground. Ako ko sikawakanya. Neno Alozias namusanga ku Jevine. Nga tuzza n'olukiiko. Nga batwala bipande kutimba. Era babitimba mu ebiri. Nangamba tuli ku ground, tugenze ku ground nga bule ennaku ezi. Mukasa oyo ekizibu kale lwakuba kali tojja gamba nti no singa kye baakola kyekyo. Mukasa bagamba yateekamu sente nnyingi. Mu kalulu kali. Akaso. N'alya. Bwamala naye Mukasa yafunamu ku malala ng'omuntu. Omanyi Mukasa oyo ye proprietor wa Fako. Waffako. Yakola sente nnyingi mu bubina awo. Waffako. Era nyina abantu bangi besaagala kwogera be yatereeza akabina awo. Bajjanga n'agandi. Ojja basulira akatale. Akabina tekaaliko. Nawadde ne Fifi da Queen. Namugamba Fifi da Queen. Fifi yakomyewo. Nabadde naye ku gundi ku Zoom. Ne ku status nemuga Fifi nga gwe mmanyi mulala yakoze bode yadde bode yaliko yayongeddeko extras zonna ezitaliko zonna kati kweziri nemuga Fifi ofa kyonoonya ki neno kati ye ali negundi yakomyewo Ruth Kalibala nga yangu yeeyo wali wano kigato yali agenze ku holiday bawaganye simanyi ne kigato yanga nti nga yangu yeeyo kano kanga ku ayiseewo wana akomyewo oba yali muhulidde era Kasuku essanyu lyalina nti yali asibye 10 ezaki kati awo ndyawo nnyo ssente yakola ati gundi Tinta omujjukira ani Tinta omusawo Tinta aliwa Tinta ayitamu n'agenda e Toronto ssente n'asiba ssente meka ajja kudda nteekawo 10 namugaa tewali buzibu teekayo by when nampadde netuka neyitako nakatedda 10 n'alya Tinta akoze obikwata ssente kati Kasuku kyali kati Kasuku ye yadde ataddewo naye 10 nkiki Desemba bw'aba takomye ojja kuba owangu
nga gogamba ako ngaze kano kayaga kwa yapostinga yo wagamba tadda naga tadda ndatekayo buntu mayini home mayini mikine nga kati gutereke 10 lyanga seza Kasuku akubanjayo bweri akatate yagenzeemu Bulaya yagenzeemu e Bulaya Kasuku yagenze Germany jo anti akomawo agenda Germany ekyo kimumala agendeke Germany agala kuyitako neyita anti ali nedda sebo banji bwaye 10 totandike ojokera Vasco da Gama nga balambula ensi si route tu kakati yakola air route yavudde wano jo n'agenda gattamu bw'agendako ani mu Katoliki ayiteko e Roma Vatican agende agala kuyita mukaawo abawulire mu mpira agwagala nnyo Spain abamani batera okuwagira Madrid ne ayagala agenda awo Spain alabe ku bisaawe ayiteke Germany aye gye bakolera Mercedes Benz koze namwogerera ku Benz ayagala kugiraba akebere ye yesimba yebbeeye ya wansi kati ajja tegeera nti yali ku bya byanswa kati nga 25 akomewo wano nejo agenza ne King Saa ku nnyonyi mu KLM business class awo nga kyekyo kacyo yali business class nga yembozi ukajanya bakakola sawo kale ka business class ebipale yakyusizaamu babe bireba byalimu yadambadde ki t-shirt antagenda nangoye baalimu wali oluseke balina omugulira engoye buli lunaku bwatuuka ne bamuzizo josulamu ssemu ne bamutwala nti kati ate enkya ku makya zino zookereramu bw'awulira ebbugumu naga ebbugumu lindi nga bamuwa endala ez'okukyusizaamu Kasuku awo yavaawo Kasuku tagula lugoye amuhosting olina omumuwa buli kimu ate emmere namugambye ogigenda mpola luli wafuna obuzibu n'emmere luli emmere yamukoleta lwe yali ebungereza yagenda n'afuna obulwadde bw'emmere body shock oyinza oba kumanyidde kuyaya boiled rice and cabbage with olive oil kanogera bakolerera zi barbecue yagenda mu Brazilian nga busala wano nga basala wano namulya waliwo akalaka yali akesaategeera olaga bino sibitegedde bulungi naye kambirye English breakfast omanyi English breakfast ebeera nnene bufenge egenda bweti wete koona wetabuli yona buli kamu n'akalyako taagala kono nasembeza bwe yadda wano omubiriza kumanyiddemu ku biri ate kanaddayo kuyaya kozi yayaye bamuwa nakatire omubiri ne gwesikamu kati wamusibiridde entanda namuge topapira mmere lya byomanyi byokka tolya buli kyo tolya baleeta ebikere tolya waliyo snails zino zimanya abazungu ze balya amakovu ge bateeka n'owuuta namugaba tokwatako yali ayagala diwuuta buli kimu yagezesa yaŋŋambe betabirya nga mmere yazze era gundi sendi yatugamba nti obulwadde obwali bumulamba bwita binge eating kafunkuna kulya kafunku kifekenya yali afuuse kifekenya kyekyamuviirako ekyo kufekenya Kasuku kati tagenda kulwala luno lwadde aludde agenda lwayo akomawo nga 20 olaba yalwalira mu nnaku 3 diro 16 akomawo nga 25 ate yagenze eggulu oba leero katuuse leero ku makya atuuse leero ze nnaku 10 nanti manyi olutuuka nga batandikira wa itinerary nga atandika kukola ki njagenda kulaba kino nja kulaba wali njagala wano nina okulya enjala ennuma tugende wano tudde wali nakweta engoye balina okugenda wali store ne bamugulira ne simanyi ani amulimu guno omulundi saamutegedde omusaasidde tayanjula bantu abagagga mukubira abagagga be kuno ne bakuwa ebintu byange bireete ebintu bwolwa nabyo tebituuka kati Martini omujjukira Martini Babarita yampereza ebintu byange yagenze tannabintu okuvayo takuwanga bintu byo angamba lindako nja kudde enkyambi kule ne wano bwe yadde ayitawo teyaŋŋamba ng'ojja musaba ebintu byo naye kamuyise biba bimutuuka engatto yazaamutuuka yagamba zaayi tezintuuka naye perfume yo teyalabiseeko naye oba tekutuuka perfume ayinza oba yajwadde abana boys dormitory nga bamuyitiriddeko abukirazaandeetereyo ki ate abo abaga kwata abagamba omugagga ayingidde ate nakira perfume bw'oba ojja yita mu duty free ogi replacing yagigula agizeewo eri gye baakuleetera Martini yagimpa
Sinnagifuna. Era ne Martin wano omutegeeza. Mwana omutegeeza ne Martin sinnafuna. Bino ne bakuweereza. Nga totezajja. Budde mwalema kukwatagana. Nali naye ku Saturday. Nangamba kambijje mu mmotoka wali. Olama mukasanja kulaba tebirimbira kabyasigadde waka. Yakebera ekisawa nga tabirabamu. Kasuku. Neka njamukola nga Tafu B. Ate otyo. Tafu B bwe yanziba. Yakubba. Edda twakola ekibulu n'atansasula. Nga ogenze kuyimba oli ki? Nampangisa stage matala na biki. Sente n'atazimba. Oba teyafuna. Anti si agreement gye twali tulina. Teyangamba nti bwe sifuna tofuna. Yangamba teekawo. Sene nzireete. Kati munamala ne munga kati nejo osazeewo otansasula kakwe publicity. Ejja mu sente ze watwala. Era bali walubona tewali atamanyi Tafu B mu bangi. Naye n'alabikira nti afuddeeyo ojja kuwa sente zo ku kamera biki teyazimba. Bw'ataafunye kaadi essanyu lye nafunye. Wanali mpeddemu amaanyi. Neganda abatuyisaawo ate Mukama baawe emikisa kati agenda fuuka emuppi. Abatubba. Naye bwe ajja independent. Yasazeewo Tafu B. Tafu B mu bantu abatisanyuse nga buli lwafunye ebizibu gwo omu kubasinga okusanyuka. Paka bwe ziriggwayo nze buli njala lw'ennuma nga nzijukira seeti. Nti Tafu B omubanji. Namuga wakikwata ekituntundu mpe ngumire okwo. N'akugamba ati. Nti linda ku TV kati ku TV yavaayo. Kati omulayirira ki? Kati mmanyi ntagenda funa bwe mupi era kati gyafunye eno eya independent. Naye tajja gifuna. Wawandwe dusu noga atali. Nze ninga ali ensikini tukolima. Twamulanga naye akolima. N'abantu abatuyisa obubi abajjongeze. N'ekyembuuzo beddala ali ensikini mulogo. Ng'abantu baatidde nnyo buli guyagambye. Si mulogo naye ekivuka kirina emikisakisa. Anti kyagambye nakibuuzaako awo n'ekigamba. Onoolya embaata bakwatireyo emu. Moze abadde abalako emu. Moze. N'omanyi tosobola gijjawo awo. Ebuuka n'okubuuka n'efulayi. Ekubamu ne kano. N'ekola bwe. Omukazi adde amukwatira mbaata ya ku mazzi. Moze Megatron naawe. Omugambe timba kukola shopping. Bagimugye mu ngalo. Omanyi mwezi embaata bw'ogitta zikuma n'olumbe. Ziyinza okujjawo nga mu 10 awo. Zibeerako bwezi. Ziizo era zitambula naye lwakimanyi oba ziri 3. Zitaka kuba 2. Ezo ziri omanyi ezo tezina bwenzi. Zitya. Embaata emu beba ne mukazi waayo. Emu ne mukazi waayo. Era omu bw'afa. N'omulala ayinza obutawangaala. Zitambula mu mpeya. Kati zino ziri wano ziraba ezisooka wano. Oyo mwami na mukyala. Kati oli yafiirwa. Kati oli yali lonole simanyi lwaki ali yekka. Yafiirwa. Oba waliwo omulala ndowooza waliwo abali wano eno. Naye bano era batambula babiri oli alabika bamuwa driver. Tomulaba oli eyo oza weegaye nti zibuuka. Bamuwadde baddereeva. Olaba kyegaye nti ebuuka. Ezo sebo zo ziba 2. Era bwe zizaala abaana ne bakulamu katono nga beeyongerayo nga baba baleka wano bataata. Taata ne maama. N'abaana batandika obulamu obupya. Batandika bwabwe. Mbaata bwe obulamu bwazo bwe zitambula ku nnyanja. Peya. Teri ku bwenzi. Tokombako bbali. Nedda wadde ziringa Megatron bw'omulaba. Megatron akyakwatika ku bannaye nawasa. Banne mujja kunzitira obufumbo. Nze sisobola. Olugira nti omukyala bamukolera ekyennyanja nkimutwala. Anti omukyala tafumba. Omukyala emumbejja. Abambejja tebafumba. Omukyala emumbejja ono yakola. Omukyala mumbejja naliwo ku mukolo bamugamba oli mumbejja. Gwe mukozi. Kati gwe fumba. N'abagamba ebyo. Kale sankyali ku ddembe. Samuwayo ka epuloni. Edda ku ddembe awo twalina nga bwepuloni. Obuliko nti ddembe FM. Temuziki n'ebizimba. Okamuwa n'akeesiba buli lwagenda mu jjiiko. Kaza asiima naye abadde tannafumba bubi. Omukulu. Abadde tannafumba bubi. Kola ya Bushoke. Bushoke n'embaga ya Saturday. Yani, koza awasani. Zaawedde Juli. Bya ddala ddala. Ne Kamiri yatuuse dda. Ng'omugenyi omukulu.
Anaakiraba. Tebeesanze wano Kamiluli yakomawo. Wano omwaka gutandika. Gundi yali desperate bw'atyo Julie. Waliwo gye bayita love at first sight. Terinda. Wejja emyaka. Wawayo omuntu Katonda yamukutondera n'amuterekera. Nga mubadde mwebuuzeeko bwebuuzi. Katonda galumu mulikwatagana. Julie abadde desperate bw'atyo. Tabadde desperate, yafunye best fit. Gwe Bushoke omumanyi zabeerako ne Bushoke. Empisa. Mukambwe nnyo. Mpisa muka asirika bw'ati. Bushoke agenda kugwa mu bya Moze. Ebyo byonna Bushoke yalina kye yakola. Muyonjo. Ennyumba tayagala ngoye zaadde ziddugala okoyemu okyebase. Nga zikuba washing machine. Ogenda okudda engulu. Nga zaatukudde dda jukira washing machine mu dryer. Nga zaakazina nga bazingako ziri wali bedde. Eddiro lyonna kapeti zonna buli kimu clean biki. Lwaki teyatwala ku bawizo? Abawizo baali tebamanyi kufumba nnyo. Kamiliyoni yaleeta ate Bushoke. Anti ayinza okubajja naye nga kiki kyali kimuleese. Kamiliyoni yali yakola handover. N'agamba kino kyentuteko kimala. Kakwatire Bushoke. Kuba Bushoke ye endongo takyagigoba kufu. Era omukyala nze nayogerako naye. N'angamba nti music wa Bushoke yamufuna copyright mu America. Alina akayimba akapya tewakalaba kaka. Nze sirina kemanyi kayimba kikapya. Naye lwaki mukotogedde ennyimba z'omwana oyo? Ani? Bushoke. Luyimba ki? Alina akayimba bakayita Desire. Katya. Kakukulinga ojja kala. Desire. Desire. Obakeko kempira mu background. Oyo gundi. Busy. Ngo busy sigino. Nebo gira Bushoke okakebera okalabe. Kayimba ne video bagikolera Miami. Desire. Omaya Baswahili Kaluzungu yakyusa. Biri Mama Roda takyabiyimba. Kansule katono. Video ye Miami. Bagikolera Miami. Njiraba bya ddala. Bushoke yagwadda mu ssente bw'ati. Eriyo diriri lyennyini. Owulira engoma ndala nnyo si eri eyalingala. Naye ali wano bwe yajja wala akayimba kamulemu promoting. Sagala kalwamu nnyo kali kuba copyright. Mukyala yamufuna copyright mu America wali. Bantu banaaziwuliriza. Ennyimba. Wa copyright nga gwogiriko. Ne Ebulaaya ndi copyright buli omu amanyi nti music si wabwere. Embaga eyengedde. 17th lero gambe meka? 16. Embaga ya Friday. Sibanga nkulimba. Kebera ku page ya Kamili ne gundi giri invitation. Kebera ku Facebook Kamiliyoni. Omukolo gwa Lwakutaano nga 17. 17 16. Ande lero meka wano. Lero 16. 17. Kati eri obudde Friday. Eri bugenda ku kya 16. Budde bukyabulamu. Kati Friday bali ku mbaga. Eri mbaga. Eri Bulaaya. Eri mu America Boston. Era Kamili yatuuse dda. Best man yagambye ndoza jasinga mugenyi omukulu kuba yaleeta Bushoke. Musajja wa Bushoke. Era yagambye I wish you all the luck my man Bushoke my man. Neda finally. Chala afumbiddwa. Kati Bushoke yonza mu mulaba nafuna chance naayitako wano. Njamu kwasagana Megatron. Baline ebibagatta. Balina okwasaganya ababiri. Buli omu ayigize munno ofumba otya. Naddala spices ezo. Chicho oteka wa aleme kudabira okuza byennyanja mu kinsikirawo nkitwala kiri agwiridde embaata y'abaana agenda kusanyusa mu teeka mu kaveera twala eri temaatema apron teekako temaatema tayarisa ayina omuyisaamuko amuyiseemu kali kyemuze embaata badde batyasukiriza ogitwala gy'adayodde anti wild iri mu wild ate ani anakukwatako nti lwaki okubye wild okujja nga aba Wildlife Authority bazze ne bakiraba bayinza okunyuka naawe ne bakiraba nga oyodde ekisolo
enzirusi yaffe bayinza ogisigazaawo. Kati abagundu Success Motors ne tukola tuti. Kali omuyaayi yakubye embata ya wildlife. Bushoke kati ajje wano bakwatagane. They compare notes. Nenga Bushoke yali kwa another level. International. Era ndoza kati Bushoke n'obutuuza ajjafuna. Kuba juli mutuuze. Mutuuze awedde emirimu. Pataki. So kaakati omukyalo oyo omujjukira. Walabikiddemu omukyalo n'omujjukira ssebo. Nja mujjukira naye ng'alabika bulungi alinga Nambooze. Alinga Nambooze. Oli w'Emitiyana. W'Emitiyana. Manya Nabbosa. Manya Nabbosa nti Nambooze ekyokulabika obulungi yagadde kumuyisaamu ggaali. Nabbosa si kabi. Ngamba Nambooze. Nambooze si Nambooze yawo. W'Emikono. Nambooze muleke.